Mama Margaret abadaduse kuba customer abe asoka jwano ku Central College Natete okulaba omwana we buyasomye kimubuseeko bwasanzenge ibuzo byasomero lino byakwatiddwa. Agamba omwana we yasinga mu bigezo ebyokwegezaamu ebimanyiddwa nga mmooko era abadde amusuubiriza mubayitidde waggulu mu bigezo bya siniya eyokuna ebyakadda. Wana bitegedde eggulo ate index number sigimanyi kwe kujja kusomera okole ki ndaba ate ndaba geti nsibe. Kyokka akulira essomero lino amugumizza nti ensonga baatandise dda okuzigobako era nga mukakafu nti essomero lyabwe lyakwejjeerezebwa. Tumanyi nti amateeka ge baagala tugobere twagagobera nga bwe bagaagala era ne reports ezimu ku bakugu ba UNEB official be baatusindikira ndowooza zikiraga. Yo kugaba parents nga naye ebibuuzo byabwe byakwatiddwa batugalidde bweru olw'obutayagala kwogera naffe. Kulya Trinity College Rugoba nga nabo ebyabwe byakwatiddwa baganya okwogera ku kamera zaffe kyokka tukitegeddeko nti nnyini essomero lino asibye ku kitebe ky'ebigezo ekikulu ng'alondoola ensonga zino. Kyokka oluluma munno nga balota kulemesa kwebaka baabaayise basibye bajaganya gamba ng'ab'emikono omuli abayizi okuva mu Hilton High School n'aba Countryside College nali erisangibwa emikono. Emitiana ku Modern Secondary baayise bulungi era babadde mu kujaganya. Mumusa High School, Sako Royal Giant High bonna basambira waggulu nga janzi. Songe Mbale abayizi okuva Mbale Progressive, Bugisu High School ne St. Paul College ebyavudde mu bigezo byabasanyudde. Amalala ge twogeddeko nago mwe muli Munta Royal College Bombo, Nalya SS Namugongo, Muyenga High nga bonna wamma babadde mu kujaganya. Muyengero ye mufusula musanvu okutya mukama amagezi we gatandikira. Nafunye first grade ennungi era nga nsomera Muyenga High School, nebaza nnyo mikwano gyange gibadde gimpa advice. Nafunye yatova aggregates, yasonze kwa obulungi ekisooka kusaba Katonda and my grandfather, mama wange. Kuba nze yasinze wano ku Horizon, nebaza Katonda, nebaza abantu bange. Irene Namyalo, NTV.